eddwaliro yafuuka nnimiro n'abantu kusimbamu nsuku. Ezimu ku nsonga abatuuze zibanokoddeyo kuliko eky'eddwaliro ekkulu e Ssembabule eriri ku mutendera gwa Health Center Fonga, abasawo tebakola ku Sande. Omuntu atuuka ku PDO essaawa bbiri eziwera ssaawa munaana tannakolebwako, olw'omukaaga ne Sande tebakola. Era simanyi lwaki oba bo endwadde z'abagamba nti olw'omukaaga ne Sande zirumba abantu ba wansi. Bongera ku nti abalwadde b'amannyo tebafiibwako nga waliwo alumiriza omusawo okumwogola oluba n'amusiba waya mu kamwa, nga bo abalala balumiriza abasawo okubakanda ensimbi okubakolako. Bwe yamala okunkula yangamba toyasama tokola kira kyonna linnya booda ogende waze n'omuntu nti nedda, yanguwa era yampitira ne booda okutuuka ewaka ng'oluba lwogoseka n'akagumba ako wansi kavuddeyo. Nakomawo enkeera omusawo yeggalira mu nnyumba, nenfuna abaami abannyambako awo nempita omusawo. Omusawo yangamba ye mukazi gw'onfuukidde kizibiti. Naye bw'oba oyagala emisu, ssebo ekitiibwa minisita, oyagala okutega emisu, kkirira mmanga awo wetegere emisu okwase era ogende. Otuka ku ddwaliro nga si ddwaliro, n'oyagala okukaaba amaziga. Mukyala yasaba abakyala abazza bati atalina mitwalo esatu sigenda mukeberako nga bwe ndi kuba mumanyi nze ndi waawano. Era ng'osooka kusasula mitwalo esatu okugenda okukeberako ng'ozze kuzaala ku ddwaliro lya gavumenti. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti ya Ssembabule Henry Baguma yeewuunyizza ku lwaki abasawo tebateekawo amateeka ku ddwaliro eri abakyala ababazze okuzaala. Lwaki tobeerawo balina akasenge kaabwe ke balina okutuulamu ng'abasawo nga bakuuma bannakazadde b'eggwanga, naye lwaki ogamba nti kaŋŋende ewange bw'onootuuka onojja onzuukuse bwe nnaaba siina muyambi ayinza okujja okukuzuukusa? Kino kiwaliriza Minisita Kiwanda okukwata omuzindaalo n'asaatwala ebyobulamu ku disitulikiti ya Ssembabule, Dr. Matovu Charles Kunninga, annyonnyole ku batuuze bye boogedde. Enkolagana yo n'abakulembeze jenali baabafunye ebizibu interactingako nako. Tulina akakiiko akafu eddwaliro ke kagatta eddwaliro ne ku batuuze. Ku lw'omukaaga ne Ssande lwaki abakozi tebabeera ku mulimu? Eddwaliro Ssembabule Center 4 ekola ku lw'omukaaga ne ku Ssande era obutuuzibwa ebbi kubanga tulina registers. Olumu wabeerawo ambulance, ndowooza wano wagambe nti ofuukidde ekizibu kyabeerawo olw'okuba nti waliwo era nos maybe omusawo n'atyamu, naye singa ene bwe yamunnyonnyola ujja kusaba asaasire. Minisita Kiwanda w'asinzidde n'akirambika nti ekimu ku bivuddiddeko abakozi ba gavumenti okwebulankanya ku mirimu kwe kuba nti baali emisaala gy'omu maaso okuva mu bawozi ba ssente ekibaviirako okubeera ku bunkenke. Bagenda ne batuulya ng'omwezi bwe guggwako talinayo wadde ekikumi, ssente zonna yazeewola. Kati ekyo kivuddeko mutawaana munene. Ku nsonga y'ebyobulamu, minisita asabye abakulira disitulikiti eno okukwatagana n'abatuuze okusobola okutwala eddwaliro mu maaso kubanga kyangu nnyo. Maria Nacheyune yakusakidde eggulire lino, Crab Kelly TV.